Olwale luno ngenda kubalaga ku bumale bwaffe obuto. Tubuyita nnyo fingerlings oba ensigo eri abalunzi b'ebyennyanja. Anti ebyennyanja bino bagamba tuba kuba kubirima bulimi. Kakati ensigo eno nga bw'ogiraba, fenga faamu eno tukuwa ensigo ng'etuusizza ku mwezi mulamba. Lwaki tukikola bwe kityo? Wali abagabira mu wiiki, oli n'akuwera mu nnaku nnya, omulala n'akuwera mu nnaku bbiri. Olw'ebbanga lye tumaze mulimu guno, twakizuula nga si kya makulu okuwa omuntu ensigo nga ya wiiki. Oba omutadde mu bulabu obwenkanidde awo nti obumala obwo nga tebunaba kuweza mwezi bubeera bukyali bunafu nnyo, buba bukyali mu kwezuula bwezuuzi nga tebumanyi na kyakulya, bwetaaga amazzi nga gali mu temperatures eziri controlled. So omuntu taddeyo n'akupakusa n'akuwa obuntu obwo nga tebunaba kuweza mwezi. Kazi okubajjukizaako katono nnyo, bino bye bimu ku bintu bye tugenda okubalaga mu musomo ogwo gwe tulina nga 27 omwezi guno nga guggwaako. Twagala tubalaga ebintu bino bifaanana bitya nga muli ku faamu wennyini nga bye tubagamba mubirabako. Omusomo guno olina okubuukinga okugwetabamu okusobola ssente kateekewo ennungi 10,000 gyokka naye nga kuliko entambula okuva n'okudda e Kaleerwe n'ekyemisana. So kyekyo kigenda maaso, tubalindiridde. Era ffe nga buno bwaffe obw'obulaba wano buba butuuse ku gramu 5. Wekite wekifaanana naye omuntu n'adda bano n'akwanguya nti ate njagala kuteekamu mangu n'akuwa obuntu nga bwa wiiki 2. Ekyadda buba tebunnaba kuguma kimala, era oba ogenda kubeera ne mortality munene nnyo. Ate mortality eyo kitegeeza loss, oba ogenda kufiirwa, obanga wa stocking 10 oyinza okwekanga ng'osigazzaamu nga 6. So Sanga Fish Farm n'egye tuvudde n'omulimu guno ekyo tetukyakikola. Kakati era nga gwetegereza kakyale kaffe kano kalungi, kali simple nnyo naye kalina capacity nene ddala. Kati buno bw'olaba wano mulimu emitwalo nga 8 obwakalula bwannaku nga 2, era tugenda kubulindamu okumala wiiki namba nja kuddamu mbabalage we tunaaweereza omwezi. Era mujja kuba mu bulaba nga olabira ddala nti nno kamale bwe buviiriddemu ddala nga bugumye. So kakati ekyo bwekite wekifaanana. Neyanziza nnyo neyanzi genu jibaita African Catfish. Era yekola bulungi nnyo mu miezi 6. Tujisubira okubeera ng'esusizza kilo. Awo ng'ogenda mu katale. Neyanzi ge. Elimu amajiga faga agari mukawola essaawa eno. Agari mukawola essaawa eno. Zino paipo zaffe zituyambako tambuza amazzi okuva mu mixeri ne gatuuka mu tanka zaffe zino eno. Obulungi nnyo. Tanka eno ogitunuulira eri fuuti 4 ku fuuti 6 kitundu. Kikulaga nti kifo kifunda ddala era nga sobola obeera mu byoyagadde bulungi. Eno tanka esobola okukuza obwennyanja emitwalo egiwera 4 buli lwaluza. Okubukuza paka mu sayizi ya fingerling gramu 5 ku gramu 7 ng'obulabiridde bulungi nga buyonjo. Yesebo. Ekyennyanja kirabirira obulungi
cheta agamazi amazi amayonjo amazi amayonjo dala amalungi kubula mu bwo muntu nago ge malungi je chiri gwa mazi goko desa okujja ka aga minota aga tap water amazi agasigade gona gali nacho ge chino kuba nacho cheta agemere nunji cheta go bukumi eri hazards zinzibuzi bunge bikere cheta gedde lo bukumi je kituzimisa o facility eno okuchwa sa chuite nunji kubinyonyi ne kubikere testego cheta agemere nunji sanga fish farm e facilitating ge chintu je so kolere emere enunji ku hachare buno lugula okali kunya obenya buno kwa kayarula bwakabera kunsi esawa abiri munana sofa zenna kubiri bwakayalulwa so tebunatandika kulya bukyala kuyokusaaka yaabo gye babuzaala nabo bugiryako ennaku ssatu bujja kulya nga wayisewo ennaku bbiri okuva leero nga buvuddeko ekirira mu luganda kye bayita ekirira ambuliko buba nekkundi ebuyambako mu kwalula nassebo bulira ddala emmere ntini ddala mu sayizi nti emmere ogireka ku mazzi nebanga esafe singako nga oil bo bugirya kubanga buli butini ddala bwalibadde mu levo ya microscopic naye bo businingamu nti bunenemu ddala osobola bulabisa amaaso tebwetaaga mashini okubulaba bwetaagira ddala amazzi agakyuka kuba gabuyambako okukyusa okisijeni n'okwetaaga buguma n'okufulumya amakyafu kubanga bano abantu bato bawere nyanja buno obuwere bwetaaga amazzi agakyukira ddala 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 okubeera nga bulamu osobola obukuliza munda wano okutuuka wabutwala okutuuka ku grams 7 fingerlings naye kyandibadde ekirungi omwalo gwalizaana eno mu weeks 3 bufulumi wabweru ng'omukulu gwakulaze obufulumi wabweru bweme kutwalako nnyo bintu bingi kuba waliosa obukuumirawo esebo eno bagita hatching tray kitiwako amagi nga gamaze okufertilizinga era gekwatako kwegaalulira nga ne mubutonde eri ng'emmala eno eri mu kidiba oba wuwa webusobodde ozaalira amagi gano egamala okufertilizinga egateeka ku kikoola ku kati egiri no eryalala omwana adroppinga mu mazzi tabeeraawo nafloatinga ku ngulu kyekitesamu akitweno nti etteekako egi n'ogifuula bwe limala okwawula omwana adroppinga wansi aleme kukoowa mu sisitimu eyo kubanga aba munafu ddala.